yangu ufa. Namutegera. Familia yangu yonabajononye. Abana bange tebasomye. Olw'omuko. Kakana basajja. Omuke yakola emisango gye. Aginye munze. Omukaniye munze. Nedda. Kakana basajja abo tubakwase Katonda. Nkere wafe munsozi. Sula nkuma. Edogo. Ekino kyonna. Yes. Tuwumula. Familia yange musajja alisakisa esufulu. Abasajja kyenabakola simanyi kyenakola mulenzi oyo sibaagala nti nzuukuka ekiro nenkaaba tayinza kukwata mwana wa munno yasoma masters diguri n'omutegera ne bushaman ne kusasira ne fulufiga ntinze munteeka omumunteeka nedda bannange nedda nedda nabakolera mange ne bamukuba amagulu Museveni yangu bakironga mubbi wa nkoko ng'omubbi w'enkoko katusule enjala tulie mukene tukole naye nga Museveni tatujoze kututuuka myaka kumi tubanyebwenye abaana tebasomye naye omulenzi oyo aliwo ndagala embunyu mu nyuma emaiti yange ejja kumalewaza n'ennaku ezi mbere waliwo ente yaawo egende ekabalagala ennaku ezi waliwo ente yaawo egende ekyengera ennaku ezi waliwo ente yaawo njolekere ewaffe mu kyalo bantambu nga abantu ku butale bwonna babayimiriza ne balabako engumi n'etokota tututu balaba mirundi musajja afa agenzi n'abatemivu babawe basome bwe babanywa nayiro si walagi sagala bawalagi kutabula mukolo gwange mujja kulaba wandagala envunyu mu mpale mujja kulaba afuweevu tyo nga vu afuwavu mujja kulaba omusajja nga bwagenda mutoyo afulumya kalimbwe nga tanalye ku nkoko mujja kulaba omusajja afulumya obusa nga tanalye ku muddu nkubuulira ngendu kakolako n'amaanyi gonna ag'oku nsi 4 days remaining olwaleero nagwendabye kubyuma byanga mulaba agenzeyo omanyi bwe balowooza nti bajampinge we can finance this campaign nedda temutekamu yadde ekikumi tuyinza okumukuula abamwesi nedda kasajja gwe the most important issue kugenda kujjawo kyewampayirize wa president oba si kyekyo ejogo ligenda kufumuka mu nyuma ejogo kalenzi gwe kitabu ali evuma olunaku lwe yakuzaala ezamufuna amafuta buli omu ababba kati batagetinga mafuta sente z'amafuta muligenda okwekanga nga amafuta sente bagababyeko amawanga gonna agali mu Central Africa gonna galina amafuta genda e Congo genda Central Africa they had oil by the time they realized oil amafuta bali bamaze togatwala bailout kitegeezaki abasuubuzi tebaagala bailout abasuubuzi baatwalayo bayiwola sente nga mulimu amagoba ga 27 buli 10 ne bakongeza ku 35 abasuubuzi baagala bawa banga deni bw'oŋŋamba nti wampe enkoko ng'enkoko ebiika egirimu n'oŋŋamba nti nina kusasulira mu nnaku nnya enkoko esobola okubiika mu gya 5 lunaku 5 this simple matter calculations mitwe bano abali mu babeirawutu bambuzi ku nte bano abagaba sente mu bantu sente ziremeddeyo kati bakuga nti beirawutu eyaawa kwa Buganda nabo bwe bukuza emyaka 5 musanvu nga bufunye obwetwaze okijjukira bulungi nti Buganda yasooka okufuna obwetwaze don't talk that rubbish Buganda at your level you talk that rubbish tamali Buganda at your level talking about Buganda at, independence is rubbish at your education you talk about the rubbish the Buganda issue let me tell you tamali msajja omuganda is it where no it's not a question of Muganda it's a question of knowledge Buganda got independent nga munana kakati gwe kyotegeeza nti a woman became a virgin at her wedding day A woman can become a virgin at her wedding day? She loses it. Yes, because marriage takes virginity. Kagati, if Uganda got independence, how did it at the same time become a part of Uganda?